kale mwebale kwe kumira ko Ugandan lifestyle amanya nzese gawa mulishiti igowe na wenna abera ko kula chamanyi 0 7 9 8 5 2 igowe na wenna aliyo ngawandi yagadde okusala ku mubiri bagala kusala ku weight no bango ina mwalusa zingazi kusumuwa watu osobola connectinga nange ne kufulira eddagala elitaina side effect yonna okitegedde kukendeza ku mugejjo kye kisinga obukulu osale ku weight kuba munange obunene bulwadde amasavu ago buli wegayitirira mu mubiri kiyinza okuleetera pressure n'ebirala sukaali webityo so kati kyalibadde kyamakulu nnyo n'otagezaako ku kino nakino nakino nakiri wabula n'ogezaako ku ddagala ettuufu eritalina side effect kale connectinga nange oba kubiraako pereza message tujja bbanga tusobola oli kutuusaako n'oba oli bweru wa ggwanga lijja kutuukayo n'oba oli mu ggwanga erya Uganda tujja kulagirira eddwaliro oba office weri ojje w'ekimiri package yo osalire ddala omubiri nange lye ndiko nkyasalira ddala omubiri era bangi bemmanyi betusobodde okubanga tuli batuusaako ne bagusala kale katweyongereyo ne show yaffe olunaku olwaleero ensonga ezabwenzi bujja omukyalo ono yagenda mu ggwanga erya Kenya ng'agenda kola n'abanga mu butuufu abeera emyezi 4-5 n'akomawo n'addayo bwatyo n'asembeza gwe yayita sista we ewaka ng'agamba mu butuufu mbeerera okwo ondabirize ku musajja ono tabanga mwattu anyendako kale njagala okonekitinga nange ate tulabe mu butuufu biki ebyatuukawo naye nga mwenna mbaagala yonayonayona mu nsi gy'osinzira okulaba Ugandan lifestyle take yes Bangladeshi, Afghanistani, Dubai, USA, London, that is UK, Oman, Saudi Arabia, Uganda, waneno, Kenya, Tanzania, ensi zonna gukasitoba ng'oli awo ng'olaba lifestyle okola ky'amaanyi. Kale, sijja kukulwisaawo katolekere programu yaffe y'olunaku olwaleero. Tusanyisa okulabako naye nsanyisa obasa oliye mwami w'omumaka gano ono muganda wange nze mukyala w'omumaka gano omuto oli abantamulamu banze bamuyitamulamu naye ndooza bakunyonyodde ku mulimu ogwakuleeseza wano oba obutabanguko obuliwo mumaka gano oli gwamwogerera si nze mwogerera naye ebbanga ebise kangambe nti ebbanga eribadde ekiseera ekisinga obungi nze mbadde mbeera wano oyo muganda omuddako gwakumi oyo muganda wange tojja mmanya nti muddako gwakubiri oba gwakusatu oba yasooka nze nzirako naye oyo muganda wange kitegedde kati ekyakuleeseza kye tulikondooza bwe mba sikutte bubi oyo omwami nono bayina mu butakkaanya kakati gw'olingirira mu butakkaanya bwange n'omukyala wange era nga bwe nkugambye nti nze ndi mukyala wo omuto kati bwe muba muyina obutakkaanya kubona omuntu w'ebweru bw'ajjiddewo nze ndi wa munju kiba tekiŋŋaana kutuula mu misango oba kutuula kutabaganya kyonna kyonna kiba kigaanye omwana wange omwana oyo wange ssebo nze muzaala era nga bwe nkikunyonnyodde neggamba nti oyo muganda wange ndi waddembe okwogera kyonna kyonna ekiba kiriwo kati nga we wabadde ozze okubaako bye tutereeza oba bye tutabaganya oyo omwami y'ensonga era yafuuse ensonga kubanga mwami waffe oyo ayina omukyala ebweru n'omwana oyo naye tayagala kwogera ate tayagala kujjayo mwana tayagala kulaga mukyala bwe najja wano ne ntandika okubeera wano nga bwe nzijja mu maka gano mbeeramu ennakweza ennaku ssatu kati kambuze gwe obajja otya okuyingiragana amaka neesangibwa
nga mukyalo gyendi nyigirizibwa olwaki kuba nti bali abantu saabakuliramu nnyo ate saababeeramu kiwanvu naye sister wange ono gwe nabeera naye ebbanga ye yali antegeera kati bwe yavaayo nandikayo ye nadda ewuwe ate namala nankubira naŋŋamba ewuwe avuddeyo agenze kukola kati bwe nanyigirizibwa mukyalo ne mmukubira essimu ne mmunnyonnyola embeera yali agenze kukola wa yali agenze Kenya yaŋŋamba agenda Kenya kuba saafokasinga ku bba nti nkiteekako ki budde naye nga yannyonnyonnyola bw'atyo naye ondaze omwana wo ye teyali tannazaalayo baana wano waka mu maka mwalimu abaana be yazaala kati baliwa abaana yabajjawo kuba we yaviirawo mulamu yali tasobola sigala n'abaana abaana yabajjawo n'abaleeta mu kyalo n'abatwalira yali taswala bafunirawo sigaalo ky'ogamba waliwo abaana abawala ate nga ne ba awo sigaalo wabeere waka abatafaayo nnyo kati omwana omuwala kitegeeza ki mwana omuwala nga gwe bw'oli omusajja era tosobola kitegeera nti kya muwendo okwenkana ki kati nga kyenda okubuuza mulamu wa mulamu kitegeera wa mulamu wange wa mukazi wange ndi mulamu wo ono omukyala akuteekawo ngaki nga mukozi nga kiki singa mukozi era nga bwe nkugambye ndi mulamu wo ate kati byaffe byongamba basimanyi naawemakanyogabesitegeera kibiboozibooti basaabiwulira kiki kati gwe woba toyagala kuwuliriza biboozi nze nja kwogera nja kwogera kati oyingira otyaogere okuyingira wano muganda wange oyo yakubira mulamu wange n'amugamba n'amunyonnyola embeera gye ndimu bw'amunyonnyola embeera gye ndimu by then yaŋŋamba yali agaanye after lolo namala ndoza nakola ki ne bakkaanya nga abafumbo wakati embeera ye lwaki nali ngaanje kati ebiddirira mutadde bisikola kibisitegeera amusega waaliwo ng'omutabaganya ate sibitege nemwogera kyetwogerako kyonna kyonna okimanyi leka gamba nti tokimanyi gwe kyogamba byenjogerako tobitegeera anti agamba toyinaayo agamba nti wali omuganyi okujja wano mu maka oyina ensonga ki wali omuganyi anti era ensonga lwaki wanali muganyi nikwe waleebyo wali badde mbeerawo nzeka mu nyumba yange lwaki wali oyagala beerawo weka nze mmanyi ntiwamaka gange tolina kumpa mateeka nomanyi embeera zamwe zemwakolaki zemwalimu okujja wano oŋŋamba oli mulamu wo nagamba omutu omizi bitegeere ndi mulamu wo era sisobola beerawo ensonga ki olowooza lwaki yali tayagala ojje wano oyo era yensonga neyeekutuuzizza wano eno yali ayagala nnyo okulaba ng'ayingiza nga bw'afulumya nga tewali amukuba ku ki we yakikugamba si bwe yakiŋŋamba naye ate era bwemba mu bbanga lye mbaddewo lye nzize nga mbeerawo ennaku nga 2-3 bwe mbeerawo tabeerawo tasulawo bwe ŋŋenda ndooza n'alyoka asulawo kuba oba aba afunye amukuumira ennyumba nga nze bwendi sikitegeera kati gwe mirimu gye omanyi gy'akola omanyi kyoba gimuleetera osulayo nedda tegisobola lwaki tasulayo nga siriiwo kati kambuuze gw'oyingira wano eno lwaki aba tasulawo nga siriiwo wayingirawo otya okuyingira wano nkugambye nayingirawo nga ndi mukyala waawo omuto ndi mu anti kyembuuza kuba yali akugaanye kati kye kyamuwaliriza okukkiriza yamala nakkiriza bakwatagana bulungi ne mukazi we ng'abafumbo n'abafumbo n'amala n'akkiriza nenzija nembeerawo kati omaze okubeerawo lwaki kati saawa zino oyogeza maanyi kino nakino nakino nakisoogeza maanyi naye amazima geetaagisa ate ekibi kyetaaga kyogerweko omwami oyo ayina omwana ayina omukyala tasulawo wano ayina omukyala ebweru n'omwana kati nze njagala alage muganda wange ono oba asobola aleete wano omukyala omwana ono wajja waneeno nga omuyina najja wano nga simulina kati oba wali tomuyina wamuzaala otya ekyokuzaala omwana kuba mbadde nsuubira ayina kubeera olina kubeera na taata wa mwana so si kubeera waneeno mu maka ga muganda wo kuba wafuna omwana n'olubuto nozaala lwaki togenda wa mwami wo ekyo si kikulu era nze w'omwami wange gyendi naye nzija nenambulako amaka ga muganda wange munaali isoke ate n'omwami wange wabeerayo n'omwana abeerewo wanamuleete
Umwana ne bali bane bakomeho. Umwana tumulabe. Uchangambira nawe banga le mara. Tunakutusa ngenda kulaya, tunakenda kindwa wa. Ngale sura funa mana bali, mala kubira wo. Kubawo nomuntu kwa funa mana mbatike. Injogere. Oyagala njogere. Anti osanga wafuna oweta afumkwana. Ah, mufuna ebali naye waberayo ajje mu maka. Ariyo kumbosa siyagala kugamba. Kati goga abantu waita mukumi wakakuni tilabana kufatika ko bana nsobola okwogera kati kakati nyabo nsobola okwogera kati kakati nyabo omwana ono wani ono omwana wange ata era ina kitawe twagalave mugana amaka nawe mulabika gwenna tabulere ababiri baneno gana amakera sigabera munaye wacho wafuna olubuto wacho yafuna olubuto tyasola va mugano maka Andi wafu nuruto lwena isu la mungu wa waka kuwanga ya teke doku wina waka Nenga ina jari kula chi, jari funga Kato kumbuga na umule zaya waka mchala wala kide Alirengo mungu ya teke la aliao, china kule chichamu Mama, nufu nuruto, atila siu nulemela mbaka kumusajja Sale miramu, nagabe ranga munga angalabi dide ranga ngende wanyini nuruto Ngambela yuko nganzila, iranga mwondabi Wenzi jide wano, badde mva wange, na ina ze kuchekinga wo na kumaliriza nsonga za muganda wangu. Kati kye kigambisiza muganda wa vejali aje. Abadai no kuvayo kubanga tubadde tusobola kogerera kusimo obo kitegeera. Kintu ne kikutuka ne kigwa. Okay. Abadai no kwestula na atambula na jawa. Ne twogera. Kati yensonga nayo lwaki ya kwise. Kati gwe lwaki ya kwise no jja na takubira simu. Nze chemanyi. Ye yabadde ne nsonga. Ne atenda bagwe nsongola gozi manyi nyo. Ngati tuzika katako. Ah, ensonga zinka katako. Ensonga zangu ni zikuwa katako. Ingeli mchala wangu, jina fulu kuta kani na yuko, ingeli kama mbio mbio kila katika siku lati. Nensala wangu. Mkujaku. Ya nagri des tegira. Bishu gina mazo wa mchala wangu. Ojabi tegira. Luwati tobi tegira, anga gwe ya mikola. Inzeche njaga la sister wangu, tuba tukula ni sister wangu. Omwana wagamba nti nomwina bamumpe wano ye wabata yagala nze ngobera omwana jali agende afulume watu yagala omwana wona je abere wabene banne ate batenga bantu komyeo kumulimu wa mirembe wazengo nebigenderwa ne sister wo kutabula tabula nze nja kuogera omwana mulamu nze njagala omwana wali omulabye ate na nyizo kuogera nga simulabye kobanga simu omwana na mumanyi Zomona simu mani. Elaze chimae jino mwana ya maji ya muza na mkulachi. Kadu mungu mfungo mbutu. Na jami kawa davi la waka. Uwezo mungu ya mkule kila. Onowe wangi. Choya galo kugamanti toina yu mwana guo mani. Nisina mwana guo mani. Elamba de maji mchala wangi. Yako miyo mbela jako miyo. Nwe yako miyo mwelio. Elanzu ya hita habana. Wangi bade wachi. No yogera. Echitufu. Kubanzi njaku teke nsonga mudiru. Njaku ogera. Ati ya kajuli mudiru. Yoni ya zengu mutaka. Sabe to togendo wabtata wumutu. Mwa oyo mwami owafe wabada kunyonyola gamye nti ebanga lyo nalyo nalyo na badenga abera wana. Kati oka ogamye tino omwami wabirangawo ngafuluma agenda. Nate nawe ofuluma nga nogenda gye wasobola okujjola olubuto. Eha ensonga lwaki nagenda. Wali yagala njagale mulamu wange. Soma amisegawo. Aha atawo bowe muki. Katata wemba ne kumakuma ne sagala mulamu wange. Nene yamba yamba ne nfune ebweru olubuto ne nzala. Kibiki. Lwaki tebwe yamba yamba nofuna tata w'omwana ne mpandika okubeera mu. Sina kwe yamba yamba ye wali. Era mbeera naye wemba njagalidde. Okay. Era mbeera naye. Kati lwaki oyogera byanjwanjwa ku mwami ono. Soogera byanjwanjwa. Akati mulamu. Oyo mulamu wange. Kala bantu bakundekera. Obere ngo nkumira kwa kangiza. No dofu nuruto. Wale agala kubelewe sawe. Gogeno kutojo oruje. Naligenze.
Katenga bagenda okudda. Tuyambe oleto omwana omutwanjulire. Oba nzemba mwanjula. Omwana yes sija kukiza kumweta kuba sikola chi simumanyi. Ate kati tomumanyi otya. Simumanyi. Nze nja kumwanjula goba tusobola kwanjula mwana. Nze yagala kwanga badde manyi. Timbozi zituwezi ya kutwabaganya byotanza ate gwale ya kugwe ogeana omwana bobo inoki. Kwa kumutavuzi tavuzi. Ate nze. Omwana mazwa mujje. Gwoza ndi mwana goleso na badana byakola. Nze ndi musajja. Kati ndi mukazi sisobola kuzaala mu mukazi kati gwe gwayina okwogera mukyala wujali n'oleeta n'omwana we biba bikole myezi nsobola okuyamba sikunuma kulumirirwa gano maka gaffe nani busobola okya ku makya n'agoba mu Uganda wange n'ayingizaamu oli kati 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 kwa kati na wagama mbosiwa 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 sister, wetu andi leso mkozi yandi mwagadde. Lekera okulumiriza omusajja omwana kuba siguwa mu muzali. Owulira? Muleke wakiriza nti amuyina ngakiriza. Lekera okumulumiriza. Tasobola kukyogera olw'okuba ati ono. Naye ayina okwogera amazima kubanze kyemmanyi ayina omukyala n'omwana. Lwaki tuleso omukyala n'akyezuulira ekituufu? Yandi kitegedde ddi nga ali kukyeyakuba. Abere Kenya ategeere ebiri e Uganda. Gwolaba ekyo kisoro. Togamba bade takoma kukunana n'alaba ku mwami we. Tindako. Gwe woleka omukyala ng'omulese ogenze kuba kyeyo n'okomawo n'omala ennaku bbiri n'olinya n'ogenda. Ogenda togeera otya ebifo ewaka. Kati kambuuze. Gw'olowooza omwami ono abadde abeera wata. Ebbanga omukyala lyatabaddeyo. Ne waba alina omwana naye tulina mulaba mu kamwa. Si kumulaba mu kamwa. Anti kyekyo ky'oli mu kukola oyolesa obutaba na mpisa. Ono wabanga mulamu wo. Lwaki omukayukira bw'otyo? Sinna mukayukira. Twogedde mu bulungi era nengezaako mulaga nze kye njagala akole era ayogere abeere wa mazima eri muganda wange. Sebo. Kubagana amaka mazima ki gw'olina eri muganda wo. Sana wo. Olina omwana ebweru oba tolina? Nze sina mwana bbali. Kyokola bankiza okugamba nti ezo gansobedde. Kajjira wano n'omukyala nga teraakwako kyeyayogedde gyayogera tasirika. Sikwogera nga sisirika gwe wali olabyeko engweerya nemala nekkiriza nti mwana mwami gyali oyina omwana ate nze abasajja mbamanyi gwe baba nkubuulire abasajja tobamanyi naye nze abasajja mbamanyi balinga nkoko balya ne bamala ne beeramaama nze sikubatabaala naye abasajja mbategeera kati omulaba oyo tayinza kwogera kati kakati lwaki nyabo amaka go gasembeza mu muganda wo kati kati ono sista wange namalekawo lwaki otubuuza nnyo ebibuuzo ati ze kinnuma kwe kuba nti gwe olaga nti omanyi nnyo omusajja okusinga mukyala we buli kimu gwayogera ati nze mbaddewo oyo omwami asobola okukola emize gy'atasobola kukola nga mukyala we waali wanoyi na yunayo muze gona gwalola byakola kati ate singa aso yali asobola okwenanga mu kyala biwali nacho mulaga okyagala ka mu kyala banga yagenda kugenda lu kwenu yagenda yagende wewe yagenda agenda nga yewe ni bwaba oba yali kati nze manyi boyina kubanze kati manyi ko kati bwaba yali agenda
boyina banjiko era tuwetegeke bwetegese era tubategekere na butegekezi zideka zo tuziteekewo ne blanket tumanye nti kyekyo kyawedde kyabaana kyakukunganya baana kati taata mchala wange wadde okomye wange waka okomola akuda mu gabo lwempulira bo wazeeze ante era ensonga eri mu ddiiro mtu wange gye yangambye lwakwe byange bikwata mpaana esooka ndabe ono musirise njagala ndabe byangambo oba ddala mazima obirina kakati nze kyenjagala amanyi ngugo nawo mwenaani afuga tekuli afuga gwe nnyini maka gwalina ofuga naye ate tojja tutwalira mu ngeri emenya amateeka okuba nti togenda munyigiriza olw'okuba nti ali awo tasobola kweyogerera kadeseza gw'omwogerera nsobola omwogerera ekiba kisoboka kubaka gana amaka we gabagaga ate gabagange bali abaana be babeera mu mirembe ndoza mukyala wange okiraba nange mba nsanyuka bali abaana baffe mukyala wange okujja waka mu kusooka balinga ndekawo wange wasangawo obubeere zi zonna ensonga lwaki wali okola ebintu mu bukutu abaana be nkuyinamu mu mwana kali wange neda sikyekyo era omuntu waayogerera ayagala kunyigiriza wabaawo ensonga yonna mwami gyolina okumanya kati ayagala kunyigiriza watambulanga ng'oli mu maka muneene kati ono natambula gwaleeta ate agita mulamu bakwita simi biki sibitegeera ojja bitegeera obimanyi kasita tubaddengawo obaddenga ompita oti obaddenga ompita gwe nnyabo obadde ompita ng'oti nze simanyi n'okukutebeongamba kukwira sinkola kikitegeera zibakyanga omuntuleka kugamba nti byampita tubimanyi ojja kubitegeera ono muto wange naye waliwo kyomanyi mwami ngaki yogera yogera omwana gyali oleete omukyala aleete omwana waneeno muganda wange amulabe ye kikye weegaana kati gw'okisolovinga otya kubanga kati mu kiseera kineeno guke wataddeko essira nti olina omwana ebbali woba n'omwana ebbali kyogere kubaekyo nakyo kiggwe olinayo omwana ebbali oyinayo omwana ebbali oyinayo omwana ebbali nembanga nange badde muyina omwana ebbali ngaye bwakirumiriza kitaliiyo nakitwekerwa kukyogera ate lwaki ekyo kyama kyange ate kyama omukyala agambye bw'oba n'omwana ebbali yogera mumulete waka abeere ng'abaana aba andi kitegeeza nti emirundi gyabadde ng'agenda ebweru kati senga ndimbameka tigwekusoose kyekyo kye ngambye nti tutegekedde eka yogera ffe tutegekedde eka wekiba kyetaagisa ddeekaengeri gyoyogereramu si kumwogereragemazimaoba ndi malaaya oba ndi muwala kyonna kyekimalaaya kale ndowooza mubiraba bikyagendera ddala mu maaso katusooke tupozingemuko katono n'oluvannyuma tukomewo n'ekitundu ekyokubiri ssaawa eno yennyini naye nga temwerabiramu mwenamwenna abandi agadde okusala kaweiti bannange eddagala weeriri teririna side effect naawe alina mukwalusanzi yes tozigayalirira kufuuka kansa tujja bba nga tukikwasaganya bulungi nnyonnyonnyini ddala konekitinga naye ku 07096652 ojja bba nga ofuna obujjanjabi mwata obusingayo kitegedde sala omubiri sala omugejjo kale katusingane mu kitundu kyaffe ekyokubiri.